amatendo ga allah subhanahu wataala nyine buyinza atuwaddeomukisa netubanga tuwangala tutusa kusaawenu banji allah beyajuludde mashaallah era bajuludde banji era banji abazikidwaniefe alhamdulilah tucyali mubitonda ebikya sa kyabe eyina ekyo oyina okubanga webaz okitiba alla subhaanahu wataala fima anama allahu alaik kyala subhanawataala kyabakuwadde nga ecyengera kikozes erangu mukisa najaarman osboleokufuna talashana wataala olemkuberamu bantu abagenda okubana tibafunie muwade ensonga munsi nga akaseera kabaiseko nayenga te bayina akaseera naynga tebasbode kufunamu kyebali baina kubana bafuna ekirbirwa

Ni e tuta gende ni yo budde Allah wa naba kiriza tujja na ku gendawo twongere kubanga insha allah ta'ala mwebale abali canada mwebale abali bungereza mwebali abali e germany mwebale abali australia mwebale abali denmark abarungi abali turkey abarungi abali nigeria mwena mwena ba tulaba wona abali dubai abali Saudi arabia mwebali dala kuka na kawasi mwanyinaze amina namudu and others muri babeyi yino tusaba allah subahanahu wataala batusasirire kubanga uh, equeki kyemukora allah basasire era buli omu yenna allah amuem oburungi amutasa ebizibu masha allahu taala tuli programu nga burijo ensonga uh, uh, ya development munkurakurana tugamba bulijo nti tosobola kubanga oyoera kunkurakurana nga sihatu al, al anase obramu bwabantu nga buli mumbeera mbi abantu nga tebali mumbeera nongi nga tucyagenda mumarwaliro nibatuusa omuntu agude kabenje nga yahtaju ila dami yetaga omusayi nafwa ya mot nabanga afiirawo lwaki olwensonga tiomusayi teguliwo tuli mumbeera igatucali mumbeera eno omuntu atuka mudwaliro yahta ila dam ayagala musayi nayenga la yagid mayunfi tasobola singana nsimbi zawayo waret erzir erikuzironawadeka rim kumbeera yinsi nogawojiraba omusana gwaka nikutuka nkwakanmunsawo zabantu abantu banonya ensimbi tibaziraba abange mkwana abalungi abange abatuliriza erbatulaba balungi abange abantu abagala si breranebal nmakbal ga non ebr nbantu baberamabali bulungi ebrnabantu ngaomukala singabagenzi mudwaliro asinanaydagala asinanaysay singa abadde anyini alish blood yetaga kubak gasibwak musayi tagala mukaseera kano tubaire mubeeratubare munsi ngaogenda mudwaaliro nozaali omwanawo nayenga azaalidwangaomusaayi mutono oba omwana muto zaaliwadda niye musaayi mutono ny olisunga nti jemiti asjar alkaum jemiti ejigumiza ekibira ejigenda okubawo mumaaso abagenda okukurakuraniensieno nogamba nti agenzeyo omwana mudwaliro nasinganayo musaayi nbagumusag nga minduuni mataib wala mashakir wala masaib kasingana buzibu finafaka mukuwayo tasingania buzibu nga banonamusa badeeo badeo abemikwaano otegera bigambo ebyo onaubanga swali enzaku mudwaliro nododuka nga dano ononya omusayi nayenga toguraba era ngatoguraba olusi omuntu onakufaako lwa kilat lwa buzibu nabutono bwamusayi bulwoawaireagasinga tuli kumarwaire ganagali kuhighway uli kumalwaire ganoganationalumalwairo ku kumalwai gano ga grad health center osingananga abantu betaga musayi nnateguliw yokkabagdka bnj yobaw bizbu enjaulo omuntu yetaga msa g otegere ebigambo bino n banga ukamumbera eyo oinaasrh insaniya Qalbun salim ina mu mutima no moyo murunji ero gwagaliza abala okubanga baberawo yes osuru kwagaliza oli okuberawo erango limu chigambo chinda bisha gamba sallallahu alaihi wasallama ndi allah subhanahu wa ta'ala inna Allaha fi auni almuslim allah abera fi auni almuslimi abera mun songa zo muslimu yenna abera mun songa zo mutu yenna madama ebanga lyamala muntu oyo nga fi hajati au fi auni akhihi naye ali mu nsonga za munne ye muntu gwolaba nga alaba munne alaba abantu nga bafa nabera ku tv bafa bagenza okulamula amalwaliro abantu bali mu mbeera mbi dagala byakulya bitanda bibi basula bubi nomusayi tewali nakolanga dokta nakolanga alhaji abdukalimu kalisa nakolanga dokta anas kalisa nakolanga kaine kalisa and others bagaa ndda tugaba omusaayi nakolanga aba uganda islamic broadcasters union ekibiina ekigatta emikutu gyonna egyobusiramu omuli radio yezo radio voice of africa radio pal fama radio bilal omuli radio masaba ne IU, IU, fm ne salam tv nga ni mama waffe nbs tetumwera biddi

neysinga jako nakendezako nakendezako atleast mwaka twagamba nti oludusinga abasaobewulamu babizula bakizula nbagamba nti 88 pecent reduction ezibeerawo goba tafuna birwadde nga kanser kancer itbalquemia neebirwadde birala ebiva peritho aterio diseases endwadde eza part

nolengeranga najibu abali murani, na ku voice of africa neche chimu nolengeranga saka imurani no mulala ba radio birali naba alaba vaku ayu ayu naba alaba vva ku basaba bonna ba ku nsonga yemu naba ba salamu bali ku nsonga yemu gaba musaibi idnihi jalla wala nawo no fna mu mutimu ogwenja wuro a nange no gaba musayi nima yamba tugaba dio musayi otugambi di 10 na musanfu omwezi nyini omwaka genda gwenyini kumi na musanvu mwezi gwa januari ate gunoomwaka gwenyinibirwa kumi biri mukumi namusanvu rudawa tugenda kubeera ewandegeyakumuikiti tuja kubeera ku gadaf national mos tugenda kubeera wa tuja kubeera ku old taxi park wansi ku paka enkadao

ojugaba omusaayi ubwangunyo masha llahu taala vayomuofis e, e, area yaba ya, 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 na mumwe batambu, na, batambuze namumwo mucyo mashaallahu taala ate abaekamocya naffe tuja kubao katare ekamocya insha allahu taala ngatugaba musayi allah abere mu nsonga zaffe inallaha nabiyagamba sallllahu alaihi wasallama nti ina llaha mazima allah abera fiaunin lmuslim abera munsonga zo muntu yenna usilamu aberamunsonga zomuntu yenna madama obanga lyamalanga omuntu oyo nga fi auni akhihi alimunsonga zomuntu ali mubuzibu nawe allah abeera mubuzibu bwo ebanga lyomalanaawoberambuzibu bwabano tugamb nti aalaa apeninga gmba utasa abantu eendesa example a ajabukarimukarisa

munsonga zomuntu yennanga mwetavu ebanga lyamala omuntu oyo nga ayina naye obwangu nnyo okusolovinga haja oba hawaij akhihi ensonga zabagandabe ensonga za mune olengedde muno nga ali mubera ki nawe nduka emisende nanaansolovinga ekyo ecyo nawe allah subhanahu wataala abera munsonga atya subhanaallah nte muhtaj ila osygen subhanallah oyegala nawe oxijeni omwetaga allah na providinga naan olwale tuli mumbeera nga nahtaju ila lamtar twagala enkuba kula waidin yabuki buli omu yenna yenna akaaba bukaan shadida abantu bogere ebigambo bingi akharuna yatakalamun abala bogera ebigambo byebogera olusi nebaitawo nokwitawo hanagamba nti mutufu fasadna min zaman twononye toza tononyi nayewamasaika muvaeyo mutugambe twenenye muveyo mutusaze esola yenkuba laala llah oskiina obaoliwo allah subhanahu wataala anatuwa enkuba beidznih jalawaala auwa kubanga ebisolo byetaga okunywa ebirimu bitusiga baditindiroj wisingiro saidi zeyo muwesi banga abantu Bafanjara. jera insu kuzo na zakarar su gama ta gara kurima na yin ga sabon yi nashin katonda ce ba ko zai tiwar yi a yi su ka tunu da nida wa gama ti faturiwa azab oba a testiya allahs ana wata'ala wabangazin ibtila ya ummu tsali wadda ne a gina alfajir a ate nebuna naba balongosa mulimu nabato talina musango m nabanafu mul abakadde mulimu nbisolo mul nbisigadde ebyo nabigwaawo tusaba alla atusasira bmikwa nbalungi nolwekyo allah okubeera munsonga zaffe usabusabenkuba tuina ae kubera munsonga zabantu aala beera nmbeera eyo allah nawaakubeeramunsonga z tusaba allah abarengaatusasira atonyese enkuba allah tumusaba atoyese enkuba eniya tuzitode fenna tugenda kuwayoomusayi tujja kuwayo omusayi neniya twagala tusimisa allah subhanau wataala allah waffe tabaraka wataala atonyessa nkuba yarab utonyanubaeniya zazedda ima taniso gaba omusayi oba unaabamsayi eniya zaffe zusabkitiba alla otudiremu owarengeosinzira kukigumbeeraeyo noomulimu ogu tugenda okulembeza okkolangabannauganda nga banna kampala ngaabantu abalina emitima emirungi allah otonyesebaufuna enlbuyinzawawlfunmatanebisigadde naye agamb anaaalam nti allah ajakuba munsonga zo ebanga lyonomala nganawli munsonga tubek mulimugetolembeza insa allahu taala einkubo eirabanga etonya s mwenawwnateke nimtekania mubere nenia nga nywevu tokikola lwakubana osemisagundi eda banandababatya neda tambula ova wovudde tambula olinyiakamookako tambulauga emorokayo tambula oliya eborda

bunji insha allahu taala allahjakuwa nganafatonyesa enkubabuli nga omuyetaga sente abaana ku masomero right now toina subi ogenda kuja waludaogenda kuja asenti olina abaana musanu oinaabaana basatu abaala bagenda kuuniversity abaala agenda musino o ogenda museno abala agenda museno okay? abana abamuninibaszazemu zagudewo betaga makeriazemunegulawo twetaga sente tusasululoabana bafe tittion znjaulo twagala sene nayesne ziwawa ukola emirimu minji noka nokowa na na naaasauan myezi ena nmwaan myezi ebiri obanja

tolinda tolinda allah subhanahu wa ta'ala na wa kure ya magero nebi ne bi idini hi jalla wala to wata gi san son gaci ga babu gayi musa bi idini jalla wala usari salazu wani kai mi kunne ri allah subhanahu wa ta'ala o kiro kore da wala manga allah subhanahu wa ta'ala yusahil yusahil lak fi kasbik engel yo funa mwe bien simbi e mali allah nga goni za insha allah ta'ala aba ino buzu wenna mu funa mali yesawa marojikarnganokunyera toina subi oina omurwade inaci yisawa geneabmusai kasawanakupimaiuwakgutorako geeamashaahtaaltgua alhamdu lilah alah ala niyatikum trzaun nabia aa saaaai wasallama anoriya niya zam kwajobawerepera jobakabirirakaosula insha allahu taala kwajisiza okubanga bagondeza mumbeeratherwis tugenda kubera mumbera nga sinunji kubanga tuganye kukora ecyaokgane kukola bitina kubanga tukora yagamba nabi sallallahu alaihi wasallam hitanimu khamsatun kabla khamsin awuliriza eri laba muganda wange nyikira nnyo oukola era okozesa omukisago nabyonna byonina mumbeera tano ngatnatukibwako embeera tano ekisooka sihatuka kabla sakamik kozesa obulamu bwoyina kozesa obulamu bwoyina nga tona nabakubanga olwala allah wacakuwadde omukisa ngoli mulamu nmusai gomulamu ngaolaballabagwetaga erangabkuwade libgoneza nkugondeza nibagamba omusayi gugabire wano kozesa omukisa og owarengaba omusayi insha allahu taala ngaocali mulamu timeegenatuuka wallahi bilahi tallahi nga wegomba ogugaba

namwe allah aa batesawo ajabasikiza ajauekawo ajakutekawo abanbangwiza embera eyo anaaeaeammeraaamaeamaera emirunie masaalataala naobwetaavumafar eri owktibwa allah abaraka waaala naye owktibwa hey, allah olwebyo abikoledwa alla nagonza kabagonzeza abange otegere ebigambo bino oburungi omara kugwako mumbeera nolwekyo sihatuka kabla sakamika beo e hat kikozsenga omukisa aaekasee kaakakoofunye kozesa obulamu bwo ogaba omusaayi ogu inaahtaala ekyokubiri ekyokubiri hayatuka kabla mautika allahu akbar obulamu nguokyali muramu life obulamu allah bweyagerera nguokyali muramu ekiseerakyo allah kiyakuwa okyasobola okulya okasobola okukora otya okyasobola okukora byonna okyasobola okutambula nogenda ku sente zizo nogenda nogaba omusayi

yali eyambaza bakuzinga buzinzi you into subhanallah esanda satu zibakuzingamu yali eyambaza nga yaliyokubakawnokola otya nouna notambulangawulya sent pafymfyukuamnga yamulembeyo masha allahu taala naye alana asbahta jifa bukeseza obudde ngaoli mulambo nga u ibla oboloun bakunaza tounyirira baliawo touna bagenda kwetika oleubanaofuuka mashakka fuuka kizibu ofuuka k kiunya eri abantu nla kyagambe nti kozesa omukisa goina gobulamu cable mautika

جابوا غبي موسى ما شاء الله تعالى، وبنenga، وتعس سبالي، الله ناوي سبحانه وتعالى، أجا كتعس، أجا تعس فميريو، أجا تعس إن او أجا كوا وبوانغو، وين نبيوكولا، الله هم ما لا سالن، إلا مجال توسالا، وأنت تجعل الحزن إذا شيء تسالا، فجل جميع أمورنا كلها سارة، الله هم آمين، صباح الله تيكوا وانغو، من سونغازة في زنا، بني سونغازة فيونا الله ترموا وانغو. ebiti kalu Allah ta kamo wangu fennat mali de biyeta masha Allah ku robo yinza Allah tabaraka wa taala mi kwa na marunji mi bazo kubanga mu bako mu bali dala ku bako mu na de ko nyo abaga bibo musayi abata dunia ga bo musayi mu na ga Allah ba tsasire barakallahu fikum kadon shas mala ke zala nim wange sheikh tahmu biru mi bali sumi sabana kazo za mi kisenta ne ku robo runji Mama hajati kaya zala. i ga mutumani bashi da kutumiran ne daa Allah ta'ala hala an yi ziku yawonka da ku allah ta'ala tusima insha'allah ta allah ta tsima baraka na munna ba ma'amaban gabarunci sabawa ala abu sa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka